Abange muli mutyeyo kansubire muli bulungi nange ntumbudde olunaku lwa Sunday lwetuyita sabbiiti essaawa ziri 2 zennyini ez'akawungeezi ak'olwaliro nnaku z'omwezi ziri 11 ezakonka ku mwezi ogw'e10 muli mutya nno abooluganda bakona b'emikwano gye musinzira okuwuliriza kansubire muli bulungi bweppo nange wentukidde obbalamusaako nnaku lw'essaana nga mumanyi nti tuba tukakkalidde mu bimulimbulanga emmengo okujja okwogera emboozi tulina okwogera kansubire muli bulungi akusookera lijala okulamusaako balangira n'abambejja basava ne bannaava na buli omu sekinoomu gyasinzira okuwuliriza puroguramu eni olw'essande ye mulimbulanga emunyumira ne bweyisa obubi naye nga nkimanyi nti mwagala nnyo okumanya amazima ate abatayagala kumanya mazima nekibayisa bubi ngabaga nti ekiwoomera amatama abiri nkimanyi puroguramu eno erina abantu bangi benyiiza era bejja mu mbeera olw'okuba nti baagala okuwulira amazima naye amazima gasigala gali mazima omuntu eyalimu okuwulira amazima nga yayagala bulimba bwokka ebintu byetwagala okutandika okulwanyisa naye nga ensi nga bwetambula essaawa zino tulina okumanya nti amazima galina okwogera ekitusibiza ebikookolo oba obukookolo emyaka gino gyonna okuba nga tuli basibe olw'okuba tuba tetwetegerera nga baatuma amazima okutegeera ng'amazima bagatummira ddala tutambulira mu bulimba batuzaalidde mu bulimba tuwasirizza mu bulimba n'abaana bennyini be tutandise okukuza okuvaamu empeke n'etoola nabwe tumala tubakuliza mu bulimba kiba kibi nnyo yensonga lwaki nze navayo ne ŋŋamba nja kujjayo engalabi yange ntandika okwogera ebigambo bino bibiwoomera biwoomere mu matu bibitawomedde mu matu bijja bakaayira naye nga amazima tulina okugogera kubanga tetugenda tambulira mu bulimba mpaka tetugenda tambulira mu bulimba so nno mbalamusizza nnyo abooluganda bakona b'emikwano mwenda buli mugyasinzira okuwuliriza ku ssemazinga yenna munnauganda gy'owuliriza naddala buli muganda nkulamusizza nnyo kansubire nti muli bulungi nange ndi bulungi olwa lunaku lwa Sande nanga munda nzize nga bwe nabasuubira nti ngenda kujja ku saa 2 zennyini era ntumbudde kansubire muli bulungi njala muntaagingira bajjajjaffe ab'ebika ab'emituba ab'obusolya abakiika mu lukiiko lukiiko lwaffe olwa Buganda Emmengo muntaagingira ne munodokaayo oyo wasaanya mayiga muntaagingira abeereko kubanga kimanyi tatera kusulwa vidiyo zino njala muntaagingira abantu bonna abayita abaganda nga tesi baganda nabo nzize olwaliro bambula njala kuntaagingira abantu mwenna sina kindi yoseeri lutabayisirwa mutabani wa Kalekezi naye muntaagingire kubanga baludde ebbanga nga batusibye ekikookolo tebaagala tumanye ensonga kizigenda mu maaso ngenda baddizaayo n'akatambi mabigakokko mujja kutegeera ensonga zino lwaki ensonga zino tulina okukola ki tulina ozitegeera obulungi bagamba nti ataala okutambulira ku sibira y'amenvu kubanga gajja genda gayiikayiika gafootoose era omugugu tojja gutuusa naye nze siba sibira y'amenvu njala mba sibira entanda buli omu ng'agitegeera era katuuka sindika akatambi kano kagende buli muntu yenna ayagala okuwulira ensonga ezigenda mu maaso nkimanyi badde munnindiridde olwaliro kuba nti mbagamba ensonga zino naye njagala mmwe kennyini kubanga natandika mabega nga nzija mbagamba njagala buli muntu yenna mu kkowa eryo yonna woogwa mutandika okwetegereza ensonga zonna nga nsonga bw'ogiraba ogyekennaanye bulungi nnyo ogijjemu amakulu nga bw'olina oggajjamu kubanga abantu bangi twali twesulidde gwa naggamba nti zirunda bwe wange twamusiba emmere nekimala kutuuka ku ggwe n'olyoka omanya nti ensi etabuse ngenda tandika nga ntandise bwe nti kubanga nkyali ku kiggula luggi ennaku zino ebintu bingi bitambula ku sipiidi ya yiriiri era bwobanga amaaso go tegeekaliriza nkaliriza oyinza okwekanga nga obuwulukuta bukulesse kubanga essaawa zino tuli ku intaneti kutambuliza emboozi zino ate olina okwetegereza nnyo njagala obbeebaza nnyo bannayuganda mwenna abatandise okwekkanya ensonga zino mu ngeri obwemendera kubanga ensonga zino si nnyangu za kwetegereza naye mba mutandise okwetegereza kitegeeza gye tulaga tukola ki tulabayo ate nno ng'emula nti gye tulaga tulabayo kiba kitegeeza nammwe kennyini muyina okwebeereramu kubanga abasajja sipiidi gye bavuga ya waggulu nnyo ffe nno twali tuddidde amaaso nga kutadde ku Uganda yokka nga twerabidde nti n'okwaba obwe tulina okuteekayo amaaso twekennenya ensonga engeri gye zitambula ekirungi olunaku lwagenze okuvaako eddiba olunaku lwajjo nze nno nga ndi mu kikkoowe nzisa kikkoowe olw'ensonga mutandise okwetegereza ensonga ozirambula okwawula ekitakambaga wakati w'eppera n'entula awo nze nno mba ŋŋenza okuwummulako ne ŋŋamba oke abantu be ŋŋambye okulaba ebintu bino ensonga batandise oziraba ekyo nno kimpa essanyu lya nsusso okuba nti mutandise okwawula sijja nno kulandaga ng'eyajja okusaba eryato ate ne bali mutwalako ng'atudde awo akyali mu mboozi njala batandisa bwe nti nsiiba mbagamba lunye ne mbategeeza ensonga bwe zigenda mu maaso mu Bwakabaka bwa Buganda ne mbagamba nti Obwakabaka bwa Buganda
buli mu masaŋŋanzira bwawambibwa abantu amu ne bulowooza obanze nnywa ku kitoko oba nnywa ku kibuku simanyi kuli wali yakunywa ku kibuku nga mulowooza oba ŋŋenda n'enteekamu entabaaza bakadde nga byenjogera sibitegeeza naye mba mbitegeeza olw'ensonga zino zenzize njogera ebbanga lyonna njala bategeeza nti njala obbebaza mwebale kutandika kweberera munakulaba nsonga zino Buganda mpambe Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi w'okubiri waffe gwe tusinza era gwe tugunumiza naye muwambe ensonga nga bwe muziraba nange bwe nziraba lwakuba nti nze nina eriiso ery'ensusu eriiso ly'omukulu ewaddugala ewalaba nze ndaba nnyo ewaddugala njala tutandika n'okubategeeza ensonga zino omukulu Wassanya Kalooli Charles Peter Mayiga eyatusigibwamu ng'ensigo etandise okumera ng'etandise okufuna emirandiro okuba nti yala kusigula obwakabaka bwa Buganda njagala kusooka mubategeeza mu butongole olwaleero kuba nazza kubabuulira nsonga zino muzitegeere nga bwe tuzza tusimasima ne tujja emirandira ejjababana byabufuzi bali batukwesemu emyaka 35 nga batubuzaabuza obubono obuddo njala basimira Kalooli Charles Peter Mayiga mumutegeere Wassanya muloddoka yaani mwana wattu nazzi kuno tetwateranga kulaba bakulu mukamwa naye ate omukulu bw'atuuka okwefuula omumba tuutu tujja tuuka obbalawo mukama mutandika okutegeera ensonga zino nti abantu bazitegeera kubanga gye buvuddeko ffe twaga nti abakulu tebabuuzibwa bibuuzo so nno twali twesibira ddala obutaddamu kuba titubuuza ebibuuzo n'ennaku zino engeri gye mutandise okubuuza ebibuuzo nange nempadde essanyu njala tutandika bwetyo bukyanga lubanga lwa mmindi Buganda ng'obwakabaka bwafuna Katikkiro ensowole Katikkiro Omunyarwanda omulundi eyefuula nti musajja Muganda okukira banne bonna be yajja nabo ku lwayi okutwefuulira nti batufuukidde ekizibu akayinja mu ngatto ngera bategeeza bwe nti nzize mbagamba nti omusajja ono si Muganda newankubadde nti ayogera Oluganda n'akokya n'ebikokyo naye nga si Muganda era y'omu ku bantu abajja okusanya Obuganda ng'Abaganda tebategedde batya omwami ono yajja atendekebwa mitendera egy'enjawulo okutuuka w'atuuse awo era nga mbega mukuukutivu nga bwe nze mbagamba okubega n'okulemera ku nsonga nti ye ekintu ekimu tekimuyigula ttama kasita mba mukyogeddeko kasita aba nga alina kyagenda era nti tebaswala n'omwami ono muloddoka ayitaswala olw'ensonga akoze naye agaanye okutegeera nti Abaganda bamukoowadda ntandise bwe nti omwami yatugamba nti asibuka kabonera Masaka mu maka g'omwami Sendi Kaddiwa eyeddira Embogo naye tugenda okunoonyereza ennyo okusima munda ng'omwami ono Munyarwanda wedde emirimu bebamu ku Banyarwanda abayava e Tanzania abayingira mu Buganda ne basiisiira naye yajja ne kitaawe gwe tuyita Atanas saagala muddemu kwebuuza kitaawe ono yaani Atanas era nno omusajja naye Munyarwanda pure awedde emirimu nabagamba muddemu mwetegereze bulungi nnyo nti omuntu mu ggwanga lye bayita ery'Abanyarwanda gwe bayita omuntu omuwutu mwangu nnyo okubuulira mu muntu gwe bayita omuntu abantu basanga omwanga ag'enjawulo ku lukalu lwa Africa naye ng'omuntu gwe bayita omuhutu mwangu nnyo okubuulira mu muntu gwe bayita omuntu era n'amufaanagana n'akwata n'obulombolonde m'empisa era y'ensonga lwaki ono muloddokaayi y'ensonga lwaki yakwata mangu obulombolombo n'ennono n'ebintu ebimanyi kumbe ffe twali tutegedde nti omusajja muki omusajja naye Munyarwanda y'ensonga lwaki empisa ze tezaawukana za mukamaawe njala mukwata akafaananyi mukakube muketegereza ekisooka omwami ono enjogera ye n'enfaana n'entunula ekulaga kikyali 1 tulina mu luzungu kye tuyita facial expression omuntu bw'omutunula entunula ye n'endowooza ye ku maaso otegera kikyali ekisooka bwe tuba tulambula kuba Bakatikkiro bonna abazi balamula Obuganda Kalooli Charles Peter Wassanya wanjawulo nnyo ku Bakatikkiro bonna abaali bafuza Obuganda abaali balamuddeko Obuganda njagala batandika bategeeza omusajja ono namutandiseeko 1 bw'otunulira embeera n'empisa y'omusajja ono yanjawulo ku Baganda ne Bakatikkiro bonna 1 bw'aba ayogera asimba amanyo nabagamba Omuganda tasimba amanyo bw'aba ayogera tekiriyo Omuganda talumamba bw'aba ayogera Omuganda tasiba face era emitaafu temujere tegimwereega mbawadde byokulabirako bimeka bina Omuganda taluma amanyo bw'aba ayogera Omuganda talumamba era emitaafu tegimwetimba bw'aba ayogera oyo si Muganda era Omuganda yenda bw'aba atudde mu bantu atula yeewombeeseeko newankubadde musajja aba yeewombeese mutunuulire Kalooli Wassanya entula gy'atula mu bantu atuula ayiguliza nga n'amagulu agasulidde eri kitegeeza entula teyawukanako neya mukama we Yoseyo Tabayisirwa mutabani wa Kalekyezi ebava mu ggwanga lyerimu ndoza mmaze obumubanjulira bulungi mumutegedde era
ayogera akudaala n'okujeregerera kubanga yenkola yemu neya mukamaawo kubanga bo bamanyira kujeregerera na kuvoola. Ndooza mutegedde bulungi mazo banjira omusajja gwe tulina mbaddire mudunulire bakatikkiro bonna abazze balimulirako Obuganda. Teri Katikkiro yali atudde gadibenga lye. Teri Katikkiro yali ayogedde nga alumemba. Teri Katikkiro yali ayogedde n'asiba emitaafu. Teri Katikkiro yali asize kimemeya. Teri Katikkiro ayogera alumamannyo taliyo. Era Katikkiro yenno omusajja omuganda wasi Katikkiro bw'aba atudde atulula entula gye tugamba muko weewumbeko ne weewumbako. Naye omusajja ono wasanya Karoli Charles Peter Mayiga bw'aba atudde atula nagarale oba siwoma ndekeyo ye bwatu watu nga mukamaawe Yosefu Tabayisirwa bw'aba atudde atula amagulu agasudde eri yetunuliranga bw'ayagala. Era ndowooza mazo mu ba identifyingira bulungi nnyo yoyo omwami Karoli Charles Peter Mayiga mutegere embeera ze ez'obuntu n'enkola ye ey'emirimu engeri gy'agikolamu. Ntandise bwe nti njala kutegeeza Obuganda nti mwenna abasonda obuuma obwali bw'okuzzaawo amasiro g'Abassekabaka e Kasubi obuuma buno ne bwakozesebwa mizimu gyanjawulo era abantu abaali mu kubuzaabuza obuuma buno mwalimu abantu mwabategeera. Mwalimu omwami gwe bayita Kiyimba Freeman ononno nfanfe wa Mayiga yomu kubabuzaabuza obuuma buno. Mulimu omwami gwe bayita Ntakke omukungu wa Kabaka naye yalimu lwakuba nti yamala n'akivaamu. Mulimu Karoli Charles Peter Mayiga era naye omu ku bantu ababuzaabuza obuuma buno okutuuka okububuza. Nzize mbagamba ebyobugagga Mayiga byalina mu Kampala ebituuse okuba nti bannayuganda batandise obitegeera mpola mpola nti ebintu bino bibye. Njala banjuli olwalo nga sinagenda kuba kino kiggula luggi nti mwenna abasuubuzi abakolerera ku kizimbe kye bayita Avema ekyomusajja Avema eyafa ekikutuko ngali mu ddwaliro eno shopping mall oba arcade ya Karoli Charles Peter Mayiga boya naye ng'omuntu abasolozaamu ensimbi bamuyita Ntakke ku lwa mukamaawe Karoli Charles Peter Mayiga. Mumpulidde mwenna abakolera mu Avema n'abaganda mwenna ssente zammwe zimu kuzaagula ekizimbe kya Avema kya Karoli Charles Peter Mayiga boya. Ono gomulaba Ntakke abasoloozaako ekizimbe si kikye Avema ya Karoli Charles Peter Mayiga wasanya ku ssente z'ettafaali ne ku ssente zibadde zitundibwa mu mataka gonna aga Obuganda nga bagatunda nga bagaguza abasajja abatamanya ngamba. Ngenze maaso ndowooza mutegedde mwenna abali mu Avema Trading Center. Omusajja oyo Ntakke taddamu babuzaabuza ekizimbe kya Karoli Charles Peter Mayiga wasanya era nyini kizimbe. Mumpulidde bulungi muntegedde awo nvuddewo. Ngenze ku kizimbe ekira kye mmanyinga mwandibadde mukiyitanga ekyokusanyukirwamu kye bayita Ambiance Ebukesa. Ambiance Ebukesa Karoli Charles Peter Mayiga wasanya ayina ebitundu 55 ku buli 100 ku kizimbe ekyo ne shares mu business eyo kubanga munne amukwasaganyizaako emirimu guno ye Kiyimba Freeman. Mumpulidde bulungi ye Kiyimba Freeman yamukwasaganyizaako emirimu gino. So yensonga lwaki mula nti omwami o tatera kuva mu bidongo musayire kubanga abazze kunoonya mirimu jengeri gye gitambulamu ze zimu ku ssente ze mwasoloza mu ttafaali ne zimu zaatunze ku ttaka lya Buganda oddimala ungenze maaso. Kati okumanya ono omusajja abadde atulimu ng'ensekere bw'eneebeera mu bikunta nga tomanyi waweze. Mugende mwetegereze buli muntu yenna aguze ettaka lya Buganda gwe baliguzizza yenna Munyarwanda. Mumpulira bulungi buli aguze ettaka lya Buganda lyonna ddumala ku planet Buganda yenna Munyarwanda kubanga balina connection from Yosefu Tabayisirwa mutabani wa Karekezi okutuuka ku ye kennyini nga coordinator coordinating okutunda amataka ga Buganda kubanga balina mission to destroy Buganda no jijjawo. Mujjukira bulungi nnyo nti omwami ono aludde mu Buganda ng'aweereza naye ng'alina ekigendererwa kiki ebigendererwa era atandise obbikola. Ekisookera ddala ntandise bwe nti navaayo ne mbagamba nti Ssaabasajja Kabaka tali mu mbeera ewooma ddigobe era ne mbagamba yali akyaddeko ewa Kasujja kye yagenda n'avaayo olw'okuba nti Ssaabasajja ye yasalawo nti ng'omuntu tasobola kuleka nsi ye agende awaŋŋangukire mu mawanga g'Abazungu n'asala wadde mukudda n'abeerawo ng'asirise. Omwami ono ne mukamaawe public netandika obbasaba oba bandi batandika obbasaba twagala kulaba Ssaabasajja Kabaka ng'ayogeddeko eri Obuganda era ategeeza Obuganda. Omwami ono ebbanga libadde ddene nnyo ng'akozesa mukama Yosefu Tabayisirwa mutabani wa Karekezi okusindika Ssaabasajja Kabaka ku kifuba ajje alabikeko eri Obuganda kubanga Abaganda ne Bannayuganda badde babanja Kabaka. Mu kino yasooka n'amwesibako nnyo ajje atangaze eggwanga ku bigambo ebibadde byogerwa wakati wa gavumenti ya Yosefu Tabayisirwa mutabani wa Karekezi naye yennyini Karoli Charles Peter Mayiga wasanya ku bigambo ebibadde bitambula. Mujjukira nayina olutalo kasiggo wakati wa gavumenti ya Yosefu
nono mumpembe musazi w'emmeme ya Kaloli Mayiga Emmengo nga tebasobodde kubulya Buganda Ssaabasajja ngeri yali afulumyemu eggwanga na mbeera ki obulwadde gye yalimu. Unfortunately olutalo naluwangula bulungi. Ono mumpembe wassanya kye yakola kyali ekintu kimu kubanga ffe bye twabisomasoma twabiyitaayita mudda. Bwe twasoma ebyobufuzi twasomeramu ne ideologies eza politicians bakozesa okutiisatiisa abantu. 1 bakozesa police ey'okutiisa, 2 bakozesa police ey'okutta, bakozesa police ey'okusiba, bakozesa police ey'okwonna erinnya ly'omuntu okumujja ku mulamwa abantu bamulabemu ekikola ekirala. Mayiga yakwata ensimbi n'aziwa abantu abatali bangeri zimu ne badda ku social media okutandika okukonjera ebigambo ebiyitirivu nnyo nga bikonjera nze Lumbuye ngamba nno ebyo tebindya. Kiyakola ekyamuswaza ennyo ate nga tamanyi kyadde kiramuswaza kwe kuddira omu ku muganzi we akola mu bitongole ebyensimbi mu Buganda n'amugamba alikodinga voice note abike Ssaabasajja Kabaka. Teyavaawo n'addira omuvubuka omu akola mu Buganda Land Board sukumbi baali bagenda muwabira omwezi oguwedde. Oyo alineka erinnya lya Bashiri n'akola voice note nga still naye abika Ssaabasajja Kabaka. Omwami okye yakola n'agamba abantu ba associate bafere banne mu Kampala nti mutandika okugamba nti Lumbuye yabise Ssaabasajja Kabaka ne mbagamba nti nze Omuganda tuludde asobola okudda ebigere 10 emabega nga njogera bajjajja bange abalwanira Obuganda okutuka ku Lumbuye gubanzi bulamu. Nsobola bagamba nina obutambi obusukka 15 ku social media oba ku internet temuli we nali njogeredde ku linnya lya Ssaabasajja Kabaka ne mubika ati yafudde ekyo muziro kubanga bajjajja nga balwanira Obuganda kati bakyabulwanira nga bayita munze nze kennyini kati njagala muloddokayi wassanya Kaloli Charles Peter Mayiga bakuwana nti oli musajja nnyo olina obulimu abusatu njagala olage public ekifaananyi Lumbuye nganza ayogera we nayogerera nti Ssaabasajja Kabaka yakisizza omukono nze Lumbuye aterekera okusirwaza abantu mu nsobi z'okola noloza nti ensi tegenda kutegeera ndi musajja mukulu atuludde alina family amanyi Obuganda kibutegeeza amanyi obulombolombo n'ennono vaayo ng'oyagala ensi ekutegere omale gobe mu kibe olete video Lumbuye owekira Kabaka bw'oba togirina toddamu kunsirwalirako and stop it. Singa erambadde ku bwaffe ku butaka Mayiga ne we nandikusanze bantulidde mu kayanja ka Kabaka ng'endulu evuga nze nkikugamba. Singa mbadde kwaffe ku butaka Mayiga nandikusanze bantulidde mu Kabaka ka kayanja ka Kabaka nga twetwala kubanga emisomo gye mwasoma ejja divide and rule blackmail okusirwaza abantu tugikooye wano wengenda okukwatira nkukwate bulungi nkuvungevunge otegere nti abantu bakaawo mumala okukola ensobi zammwe n'okwagala okusanya Obuganda mutandika okusiga abantu abalala etoomi nze gubandi siga etoomi siriimu sente wazisasula n'okozesa baganzi bo n'abala bakozi bo mu Buganda okutandika okusiga etoomi osiga erinnya lyange nze siri musiru kubanga ntegeera mayi biki byenjogera bwe mba njogera ensonga zino zoogera nzimayi kubanga nsimba kesira bajjajjange bazirwanira gwe nsobola okugamba Mayiga tambula ebigere bikimu kyokka ng'odde emabega tosobola kyogera kubanga tokirinaawo. Mayiga njagala ofuka omusajja omukulu ategeera alimu amagezi otambule ebigere bibiri bwe biti ng'odde emabega tutegere nti oli musajja Muganda ebigere bibiri kubanga n'ekimu tokisobola kikoma ku kitaawo Atanasi eyawummuzibwa ekabonera Masaka kubanga yekka gw'olina njagala oveeyo ng'oli musajja mukulu ojja video ogiwe empapula z'amawulire ogiwe TV ne radio stations nga biri mu kamwa ka Lumbuye yayogera mbu yabika Kabaka mbu yakisizza omukono toddamu kufuulinga bantu kati okujjako musajja gwe nga naawe ate wayonka sengaawo kuba nagamba etuwanti nkudde njala kugamba ekintu kimu ozza okola obuvuyo bungi nga tusirika mulina bamafias abali mu Buganda abaagala okusanya Obuganda nga tusirika. 1 Obuganda bwonna bwa witnessinze ebigambo byenzija njogera nti embeera ya Ssaabasajja Kabaka sennungi era embeera ya Ssaabasajja Kabaka esanda kusabira era bwaki witnessinze era njagala mwenna Abaganda buli omu gyali mwongere okusabira Ssaabasajja Kabaka kubanga ali mu buwambe. Ekisookera ddala bukyanga lubanga lwa Mindi engeri Ssaabasajja gye yatuuseemu ku mukolo yeewunyisizza abantu. Ennaku zino tebakyakkiriza nabambu wakusemberera Mutanda era ne wabanga yavudde ku mukolo Omutanda yabadde atambudde bomu nga tekuli mumbo wanoomu amajenga ge gamwetoolodde. Mwalabye mulungi nnyo omumpembe eyabadde ayimiridde emabega wa Ssaabasajja Kabaka awaayimirangawo omumbo wawe omuwanvu gwe nerabidde amannyo omulangaatira omusajja yali omweru yalina okuyimiranga wali Ssaabasajja Kabaka. Taagala kwebuuza omumbo wa eyayimiriranga emabega wa Ssaabasajja omukuuma yalaga ludda wa Obuganda bwagala kumanya. Twalabye Omutanda nga asoma message gy'abadde awo Obuganda nga wali omusajja wa UPDF
omusajja Omunyarwanda ataddeko mask atunula mu biwandiiko bya Ssaabasajja kuva ddi ng'obubaka bwa Ssaabasajja butunulwamu omusajja omutanganya ngamba Mayiga otwagaza ki emabega wa Ssaabasajja mugende mukebere video n'etambira ebifaananyi byonna wayimiriranga oyo musajja omumbo wamanya ng'erabidde omuwanvu bw'atyo omweru ng'akutte effumu olunyago okuuma Ssaabasajja Kabaka kiki ekyatuuka ku bambo wa Ssaabasajja Kabaka abakyamanya ngamba batandika omuyimirira mu mabega okumwesimbako gyali nga tebaliko wadde obulombolombo n'ennono ku Ssaabasajja Kabaka kyatandika ddi twagala kumanya twatandika ddi omumbo w'oyo bamuyitanga Ronald omusajja omumbo omuwanvu omulangaatira yalaga ludda wa mwamutta mwamugoba ku mirimu mulyoke muleto abasajja ba UPDF mwalabe ebifaananyi ngo omusajja wa UPDF atunula mu speech ya Ssaabasajja Kabaka tetwategedde lwaki amutunuddemu ekyo nga nkimaze Mayiga ng'okolagana estate tukimanyirunye nti Ssaabasajja Kabaka takyayagala kufulumadde okutambula olw'ensonga yeekengera naye ennaku zino okolagana eyo Seeru Tabasiro mutabana wa Kalekezi okufosinga Ssaabasajja Kabaka alabikeko eri Obuganda kubanga Abaganda bamusaba lwaki okkiriza okujjako ng'oli musajja gw'oli mutemu lindako iwaaki ngende yonna emabegako nayogera ne mbagamba nti omusajja ono ayina akatambi ke yakwata n'akafuulanga omusingo eri Ssaabasajja Kabaka okumuteeka ku kamasu nti bw'alivayo n'amugoba ajja kukalaga public embeera Ssaabasajja gye yeeyisaamu gy'alategeeza Obuganda Mayiga ng'alina omumpembe David Wassajja omulangira w'ettoolo baagenda ne basinkana Ssaabasajja mu lubiri ne bamuwa ebyokunywa ne bamuteramu ebintu ebyamukyusa obwongo njagala kubategeeza mu bintu bibamuteramu byamukyusa obwongo Ssaabasajja okutuuka omukwata akatambi muyinza okuba nga mwe mwali akatwa akatabwanya Ssaabasajja essaawa zino nkiddamu akatambi Mayiga kaazunga nako gagambwa akayina okuswaza Kabaka mwandibanga ebintu bibamuteramu ku olwo okumukyusa obwongo mwe mwali n'akatwa akatawanya Ssaabasajja Kabaka wano video weetandikidde okuva Ssaabasajja lwe yakomawo njagala public ogigambe Mayiga ati wali sinkanyeko Ssaabasajja maaso ku maaso okuva Ssaabasajja Kabaka lwe yakomawo lwaki mwamuma media okwogerako eri Abaganda eyo njagala obibuulira abasajja lwaki Mayiga ovayo n'okola program n'ogamba Museveni afusinge Ssaabasajja Kabaka alabikeko eri Obuganda one wamufosinze okujja kuki kumeefuga ng'okimanyi nti omutanda mulwadde nnyo tasobola nakwogera n'ovayo n'okola program endala ey'emisinde egy'okulabikako Kabaka alabikeko mu lubiri era asimbula emisinde egy'abantu abagenda okudduka ng'okimanyi bulungi nnyo nti tekikkirizibwa bikintu kyonna ekitibwa activity okuŋŋaana abantu abakuŋŋaana abangi era osindika Ssaabasajja Kabaka abeera exposed ekyo nayo kikyamu njagala tutandika bwenti mwatunuulidde omutanda mu mbeera gy'alimu abantu abasobola okwanalayizinga n'embeera y'omutanda gye bamanyi n'eddoboozi Ssaabasajja Kabaka mulwadde muyi mu mbeera ze z'obuntu one okwogera abadde asika busisi ddoboozi kyekisooka ekikulaga nti mulwadde mwakitegedde Kabaka tasobola kwogera bulungi lwaki Ssaabasajja Kabaka gwe tumanyi owaffe takyasobola wadde okwetegereza ekiwandiiko kyonna n'akisoma lwaki Ssaabasajja Kabaka gwe tumanyi atandise okupeeruuka avudde mu kkala entuufu emanyikiddwa atandise okupeeruuka kino njagala ategeeza Obuganda Ssaabasajja Kabaka embeera gy'alimu tewoomya ddigobe stage gy'alimu mwagiwulidde ng'akola si gwe mulundi ogusoose ne lwe yasembayo okulabikako eri Obuganda guno guddeko era embeera mwagiwulira yali akola kitegeeza ki Ssaabasajja Kabaka mulwadde mu bulwadde bwe ki ekimuluma mbagambye akatambi Mayiga kayinaayina nako kayina bakatambi kayina katasobola kulaga public kalaga nti Ssaabasajja Kabaka ebintu byamutera mu kunywa bano balyoke bafune kye tuyita powers of Antony okutandika okulebesa okutunda ebyobugagga bya Buganda byonna n'okuba nti Mayiga agamba nti yasayiniriza Kabaka endagaano ey'okubiri nga Kabaka tamanyi n'agiwa Yusufu Tabasiro mutabani wa Kalekezi wane wava ettabbu njagala mwetegereza bulungi nnyo Ssaabasajja gwe tumanyi originally ono si bwafaanana kubanga waliwo enkyukakyuka y'amaanyi mu ndabika ekyokubiri singa njagala mwetegereza Ssaabasajja Kabaka lwanaddamu okulabikako eri Obuganda bw'anaaba tagenze bunaayira mukebeera bituufu bitumuluma naddamu n'akyuka kkala n'ava mu gye tumanyi
n'akyuka n'adda mu kkala enzirugavu. Nze kennyini nja kubagamba nti yo stage gyagenze mu nzibu nnyo. Kati ali mu stage empeeruufu. Bw'anaddamu n'atandinga kkala n'akyuka kkala endala. Bw'anaba tafunye musawo. Wayinza okuba obuzibu bw'amaanyi. Bino byonna tugenda bibuuza Mayiga. Bino byonna byava ku ki? Kubanga omuntu kennyini ezo ze zimu ku bubonero obulagibwako nti omuntu ali mu mbeera zino aba atandise okufuna obuzibu mu mbeera ze ez'obuntu. Era sayini zino ziba ziraga nti ensigo z'omuntu oyo aba alina sayini eyo ziba zitandise okunafuwa mu mbeera eya bulijjo nga tikyasobola kukola ki? Kutandika kukolagana na mubiri kuba nti omubiri guli steady. So sayini zino zitulaga nti Ssaabasajja Kabaka tali mu nki? Tali mu mbeera nnungi. Mayiga ojja tubuulire kyatuuka ku mutanda waffe. Kubanga tukimanyirunye gwe kennyini obadde okolagana batamanya ngamba okutandika okulaba nti mutta Ssaabasajja Kabaka musikize omulangira Semakookiro gwe kennyini osigale ng'oli Katikkiro musobole okutunda ettaka lya Buganda n'okusanya obwakabaka bwa Buganda n'ebyo obugagga bya Buganda byonna Yosefu Tabaisirwa mutabani wa Karekyezi abitwala bimalewo nga gwe Katikkiro kubanga mwagala kukola style yemu ey'ebwettolo bwakabaka bwettolo bimwakola era gye mwagala okukola Buganda. Ekyo tukimanye kubanga bimu ku lukanga ggalu olina. Sijja kulwawaawo. Ngenze ku nsonga endala kubanga ensonga nina nnyingi. Wano wavaayo n'okola voice note n'oyogera ng'okyakyambiza ogamba nti abafamire y'omugenzi Sir Daudi Chwa tebabanja ttaka era wabasinga omusango n'obagamba nti olina n'obuyinza obbasiba singa banaagezaako okuba nti bajja mu kkubo lyo ogezaako kubuuza ebibuuzo bitali bituufu. Njala kubuuza watandika ddi okulengeza bakama kuba buli mulangira abeera mukamaawo? Gwe kennyini okimanyi bulungi nti waddira chambers ezaali eza Buganda oba waddira ekizimbe ekyali kya Buganda. Museveni n'akulagira oteekemu abatamanya ngamba bafere bonna balooya bali mu Kampala nga mukolagana omusajja gwe bayita John Katende okuba nti obulange emmengo mwabufuula chambers z'abalooya mukubbirako ettaka lya Buganda n'okunoonya ebyapa bya Buganda byonna ettaka mulifule public land live mu ttaka buli muntu nti alina ekyapa kye. Omusango gw'ogamba nti waguwangula ng'owangula famire ya Chwa kiri kuliko nti n'omulamuzi oyo yennyini eyali musango ogwo. Mayiga omusajja asooka musinkana mu Bulange ng'omulamuzi oyo tannasala musango. Omulamuzi oyo y'ono nno. Kati njala mbategeeze ntudiringana mu ffere. Omulamuzi wuuyo mumulaba? Ye mulamuzi y'omu nga tebannasala musango. Omulamuzi wuuyo ye mulamuzi y'omu Mayiga musinkanye mu Bulange nga tebannasala musango gwa ttaka. Era yiyo bifaananyi mubiraba? Wuuya mumulaba n'omulamuzi yasala omusango ogw'ettaka? Wuuyo era wuuyo. Kati awe tuli nti Mayiga akyasobola okufuna influence mbitongole biramulize by'eggwanga okuba nti omulamuzi agenda okusala omusango ogulimu ettaka erya family emu eya Daudi Chwa nga bakiraiminga ettaka lyabwe. Mayiga n'afuna influence okuva mu gavumenti ya President Museveni eragira omulamuzi okukyusa ensala omusango ne gusinga family ya Chwa era ettaka ne balitwala. Oyo gwe tuyita Mayiga. Kyekyateesa abalamuzi kyekyateesa balooya bonna bali mu Bulange Mmengo kutandika kwagala kubba ttaka lya Buganda ddimalawo byonna kubanga ono alina influence mbalamuzi bonna. Yensonga lwaki bakolagana omwami Katende okuba nti bakola ki? Balina influence mu kutwala ettaka lya Buganda lyonna. Wano nno wengendo baviira ku buli muntu yenna alya mu Buganda olukwe afuna ebintu bino wammanga. Njala tandika bwenti kano ngenda bazzaayo katono nnyo emabega. Bwanga sinabazzaayo eyo kansoke ntandike bwenti walla kansoke nsimbe wakati awo. Mayiga lekera okubuzaabuza Obuganda. Mwakola ebifaananyi e Kenya ne mbifuulafuula ne muddira Ssaabasajja ne mufuula ndi musajja mulala nnyo. Era kintu kye kimu ky'okyakola okufojjalinga ebifaananyi by'omutanda okumulabisa nti oyagala afaane nga bw'ali. Njagala kulaga bannayuganda amazima gali bwe gati. Ssaabasajja Kabaka tali mu mbeera nnungi. Y'ensonga lwaki bwe mwalabye TV eyakutta amawulire gano yabadde TV yiye eya BBS Telefayina nga bakola ekintu kiri bwe kiti nti omutanda bwe yabadde ayogera bamutadde mu rongo range nga tosobola mulaba physically. Naye ye Mayiga bwe yabadde ayogera bamutadde mu close range. Kino kitegeeza ki? Bw'oteeka omuntu mu rongo range
omuntu observinga enfana ya Ssaabasajja Kabaka tasobola kukola ki? Tasobola giraba nti ali mu mbeera mbi n'oku observinga kala z'omutanda. Naye ye nannyini TV era yategese omukulu bwe yabadde mu close range TV zaamusembeza nga you can identify n'olya byayogera. Ssaabasajja Kabaka byatuuse okwogerako eri Obuganda. Kamera tezasobodde wadde omuzoominga omuleta mu close range kubanga they are hiding embeera ya Ssaabasajja Kabaka embi gye batasobola kulaga public. Njagala muddeyo mwetegereze footage Ssaabasajja Kabaka ng'ava mu mmotoka nga n'empewo esobola okusuula omutanda. Kitulaga ki? Kitulaga nti waliwo ekikuusifu ekikeekebwa. Oyo si ye mutanda gwe tumanyi nga mulamu. Entambula ye tugimanyi, empuba y'emikono tugimanyi, n'ennamusa y'abantu be tugimanyi. Mayiga kyonna ky'okweka Obuganda bwe kinaavaayo. Ensi ejja kukwata ku mutwe. Muddeyo mulabe akatambi omutanda ng'ava mu mmotoka ye. Entambula gye yabadde atambula. Ng'emalamu ag'ekisajja. Mayiga, ojja kubulya Obuganda mpola mpola. Oyo si ye mutebi gwe tumanyi nga mulamu. Mutebi mulwadde nnyo. Yeetaaga obujjanjabi. Muddeyo mwetegereza akatambi. Ssaabasajja Kabaka bwe yabadde awubaka bwe yasomye. Baamutadde mu rongo range nga tosobola mwetegereza kifaananyi na bw'afaanana. Kubanga badde balina kye bakweka. Ne baddira ye nga azze okwogera. Ne bamutuuka mu close range. Ye yennyini Mayiga ng'omulaba. N'ebifaawo. Naye omutanda okumukweka mukweka ki? Kiki mutaagala Buganda bukole ki? Bulabe. Ssaabasajja Kabaka gwe tumanyi atambula ng'akaga. Mu Buganda obwali ku ttaka lya bajjajjaabe n'atambula nga kibi nnyo. Sigenda kulwawo. Kangende ku kirala. Charles Peter Mayiga still okyali mu cross contact ne Onyango. Mbega Wayiso gwe nababulira n'ennamba y'obwambega. Gumwagala okuteekawo awase omumbejja wa Buganda. Era nga lwetwasembayo okulaba twatumaite obufumbo buvuddewo nga n'omukwano gusasise. Mayiga era okyafuuyirira akanwe ne mafiya munno Kirumira Godfrey gavumenti gwe yawa olukusa olw'okuwasiza tageti za Museveni zonna abakazi Abanyarwanda. Ku luno ono si Munyarwanda gumwagala okufumbiza. Mwagala atakufumbiza omwana owa Buganda ate mufumbize Onyango gwe tumanyi nti mbega. Kino nno mukitaddewo force nti omwakyalo omumbejo n'agenda wasibwe ne mumala biseera kubanga twali tumanyi nti ekintu kino kyakoma. Era gwe kennyini ng'okolagana Kirumira mwatandise okuzza ekintu kino mu nkola. Era n'ebifaananyi byasembayo okufuluma gwe kennyini ndowooza walagira Onyango oba yesibe ku mwana ono bagende wa Kirumira bakube ekifaananyi kigere mu public olwoga nti waliwo ekiriwo. Okumanya nti bano abasajja mwena temutegeera muli basajja bakulu. Omusajja omukulu Kirumira n'okyaza omumbejja wa Buganda n'ogira mu Sinandaweya n'otula mu ddiro lyo. N'olaga Obuganda kubanga olina ssente mwerabidde obulombolombo n'ennono ng'otudde mu ddiro jjidde Mwandaweya ng'otudde n'omumbejja. Lwaki muwemula Obuganda? Lwaki muswaza Obuganda? Mayiga ebintu byonna by'okola ensi ebiraba. Naye ng'eyo sinnagendayo njagala ngende kusomere buli alya mu Buganda olukwe kiki ekimutuukako. Ate baani abakola ebintu bino okuva emabega ndyoke mbabuulire ekituufu. Tugenze mu maaso. Njala kuzze mabega mu history. Kano ngenda kwogera mu Luzungu naye nja kukavundula. Kubanga bino byonna bwe buva n'obuddo bwa Buganda bwe zeetambula mu bizibu bya njawulo era ebizibu ebyaliwo mabega tebyawukanako na bino byonna ebiriwo. Ngenze mu maaso. On August 19th, 1879, the chief in council led by the Katikkiro Prime Minister Apollo Kagwa deposed Kabaka, King Mwanga, after declared a war on the British colonials. Bakuyange ennaku z'omwezi 9 mu mwezi ogw'omunaana omwaka 1897 omukulembeze eyaliwo abakulembeze abaaliwo betuyita ba chiefs nga bakuliddwamu eyali Katikkiro mu biseera ebyo Apollo Kagwa baluka olukwe olw'okulya mu Kabaka waffe Mwanga olukwe olw'okuba nti ye ne muganda we
Kabalega bali balangiridde olutalo Dekabusa ku bakolone abaali bakulemberwa abazungu abangereza era Katikkiro y'omu eyakola ekikolwa kino era nono Katikkiro y'omu kyekikolwa kyalimu ngenze maaso. In April 1899, Samuel Kakungulu and Andrew Lwabagagga led the troops of Buganda tribesmen that captured Kabaka Mwanga and Omukama Kabalega in Rengo. Bagamba nti mu mwezi ogwokuna mu mwaka 1899 Samuel Kakungulu ne Andrew Lwabagagga bakulira amaje agali agechimpatira gebayita Buganda tribesmen ne bagenda bakwata Ssekabaka Mwanga wepo n'Omukama Kabalega ne babawaayo eri abazungu. Era bano bennyini babikola. Tugenze maaso. The Kabaka natugamba Kabaka Sir Edward Mutesa, who died in exile in 1969, is said to have been poisoned by the government in Uganda through some of his caused Baganda associates in London. Ekikolwa kyekimu ekigenda maaso lwaleero kyandibanga kyekyoyolokera obwakabaka ne kabaka atudde ku Namulondo olwaleero kubano bagamba nti omugenzi Sir Edward Mutesa yaddukira mu Bungereza mu mwaka gwa 1969 era bakuga nti Bamuwambwa mu ggwanga erya Bungereza era bamumwa be bamu ku baali Abaganda abaali nnyo ku lusegerero lwe mu kibuga Bungereza mu ggwanga lituuza United Kingdom. Tugenze maaso. Era Baganda bakola ebintu bino mu Bwakabaka era mu Baganda bannaabwe. Ne tugenda maaso. Kuba kati bano Baganda baali nga Baganda bannaabwe olukuka tugenze maaso. Ndozoba ne bwenkomaawo. Bino bisigadde nja byongerako olulala. Ne bwenkomaawo. Sijja kulandaga nnyo. Ne bwenkomaawo. Ndoza mutegedde ebyafa ebikola ki? Byeddiringana. Kati nabire ebyafa bitandise okweyola kiki ekigenda ki? Ekigenda maaso. Tugenze ku Mayiga. Okumanya Mayiga oswaza ate oyagala nnyo okuswaza Ssaabasajja Kabaka Magulu Nnyondo. Gwe kennyini okimanyi bulungi ekikolwa kye mwakola n'omukyala Sarah Kagere eyeeyita Omumbejja nga si Mumbejja. Bwe mwagenda e Masaka ne mukwata embuzi enzirugavu ne mugenda okusamira muunike Ssaabasajja Kabaka n'okumutta kuba kino ekikolwa kuba kuziika. Mwaziika Ssaabasajja Kabaka. Omusawo Muganda gwe mwagendako e Masaka bwe yabatuma embuzi enzirugavu mwagireeta ne muteekamu amannya ga Ssaabasajja Kabaka mu kapapula ne mwasamya embuzi nga nnamu ne mugizingamu akapapula ne mugiraamiriza ne mugisimira ekinnya ne mugiziika ng'era mulaamiriza kutta Ssaabasajja Kabaka sinakindi omuwongayo era mwakikolwa ekikolwa mwakikola mmwe mulowooza mwaziika era mwaziika ebikolwa bibegendwa biki? Mayiga ng'omusajja agamba nti oli muyigirize otuuka otya okwenyigira mu kikolwa eky'okuziika embuzi ng'erimu amannya ga mukamawo mu kapapula? Ekikolwa ky'okuziika embuzi oba oziise ebisiraani naye ate bw'oziika embuzi n'oziikiramu akapapula n'oziikiramu ekipapula ng'otaddemu amannya g'omuntu oyo kiba kitegeeza oyagala kukola ki? Oyagala muziika. Njala tutegeeza Obuganda Mayiga n'omukyala Sarah Kagere gye buvuddeko katono nga bayita mu balogo baabwe n'abasawo baabwe baziika Ssaabasajja Kabaka mu masaba gamu Masaka gye bagenda kubanga oli gwe baali bagenza okusawula omu ku bo yakwasaganya abantu bano nga bali mu bikolwa bino. Kati oyo Mayiga atamanyi Luganda bulungi wano mbankulese kubanga ekikolwa ky'okuziika embuzi wato kimanyi kyebuze ku muntu omulala oyo nno gwe bayita Mayiga ne banne bamafiya bali emmengo. Naye bino byonna mubikola mumanyi nti omusajja gwe muliko aliko empewo z'abajjajjaabe aliko emikono gya Katonda. Kye mwasalawo okukola kwe kumuwa obutwa kati aleme kubeera nga bw'ali naye kambasabira kyoyagaliza muka kitawo lutta nnyoko bino bikola mubikole. Ngenze mu maaso. Wali weebuzizaako Omuganda ali eyo lwaki omusajja ono eyalumwa emmese ng'amaze okwesiiga ebyennyanja ku matu
atubuzaabuza nti musajja muganda kubanda bagamba family ejeri mwago muyita mabirizi male lwaki yalimanga empindi ku mabega nga agirima Ssaabasajja Kabaka okutuuka omutwala mu makooti amuwabire ku misango gy'ettaka. Bino byonna ebikolwa nno byali bibiteekebwamu ensimbi omwami Yoseru Tabaisirwa mutabani wa Kalekyezi era nga biteekebwateekebwa n'okukuumwakumwa eri Mayiga nga y'omu ku bamu ku supervisor b'amabirizi okumuga biki ebyokukola okuwabira Ssaabasajja Kabaka mu makooti. Ngalo oyo omutendeke eyita looya Wasanya teyasobola donna okunoolumu ogezaako gamba nti omusajja atwala Ssaabasajja Kabaka mu kooti amuyimirize teyakikola okujja okukumangamu obukubi omuliro olw'ensonga nti oda zavanga mukama we okuteeka amabirizi ono omukka okuba nti bavunaana Ssaabasajja Kabaka mu kooti. Kino kyonna kyali kigendo kya kuswaza Ssaabasajja Kabaka n'okumufuula nti takyalina value mu Buganda nga Mayiga atunudde kubanga yali akimanyi bulungi nnyo omuzannyo gwe bazannya okuba nti bavunaana Ssaabasajja Kabaka mu kooti z'amateeka ng'akime tasobola kulabikako. Era singa kyali kitegeezayo kennyini kumutuma agenda mu kime yandibadde amuwalawala mpaka lwandibisudde mu kooti naye yakyefera bbali kumbe yali emabega w'amabirizi male. Mukitegeera bulungi Mayiga ye yali emabega w'amabirizi male ng'ali ku oda za mukama we Yoseru Tabaisirwa mutabani wa Kalekyezi. Ngenze mu maaso. N'ekikolwa kye wayogera n'ogamba nti ku bwa Katikkiro bw'oyagala bumalako emyaka 10 era obugambe nti obuzimbi naye ate omala obuziike ndowooza kigenda kituukirira kubanga ebikolwa by'okola byonna eby'okusaanyaawo ensozi embiri amasaza n'amagombola byo bikoze bulungi nnyo era kyo kino oli professional mu kyo kyokituukiriza bulungi nnyo okisaanyizaawo naye mu kye bwerabidde Obuganda tebufa Obuganda lwazi ate era tebuvaawo ne bw'onookola eddagala litya tosobola kumala Obuganda okujja gwe okuggwaawo. Ompulidde bulungi mu by'okola byonna bikole naye kimanye nti okalya ddakadda envunyo ogirira mu katiko ku nsi n'ekulinda mu keesi ng'oli obwogu togenda kwekyusa tolina ky'ogenda kukola oyo gwe bayita Mayiga. Ngenze mu maaso. Ebintu byonna bigenda mu maaso mwena mubiraba sigamba nti muli bantu bakulu batalaba mulaba bulungi nnyo. Mayiga ye obwakabaka yabuwamba nga bwe nabagamba nti omwami ono bamuwumuza mu 2016 ne bamuwa ebbaluwa mukama we Yoseru Tabaisirwa mutabani wa Kalekyezi n'amuforcing okubeerawo era kikoledde ddala bulungi nnyo yensonga lwaki nti omutanda bamuteeka ku pisto okujja okukola ebintu bino. Mukimanye lunye nabaga buli muntu yenna agula ettaka kati kusaazi no ng'aligula ku Mayiga oba oguza empewo. Njala ko bazannyo mwenna abajjeyo ssente zammwe n'abaganya okugula ku Namuzisa Villa mweze mubayita Mirembe Villa kubanga Mirembe Villa ttaka lya kikolwa kya butemu okuba nti litundibwa ng'ate ttaka libalijja mu bukyamu kulitunda mu bukyamu. So njagala kubaza n'okukubiriza Abaganda temuddamu kugula ku Namuzisa Villa oba kye muyita Mirembe Villa tezikyali Mirembe Villa kubanga emizimu gya Buganda obulombolombo nene obusinga obungi obutudde ku ttaka eryo bw'atyo oboolwa era ne butwalibwa. Kati buli agula Mirembe Villa ekiyitibwa Namuzisa Villa oba omala biseera togeza kubanga mma mulidde mu Ssaabasajja Kabaka olukwe ng'ate mula nti embeera gy'alimu mbi nnyo era njala ategeeza abalangira n'abambejja buli mugwe kikwatako mutegedde embeera ya Muganda mmwe mwali mutegedde gavumenti kyemwagaza tekikyaliko kubuuza kubanga balina ekintu kimu kye balinze kimu balinze Ssaabasajja Kabaka akisa omukono. Kino kiddamu oba ndi bawendi oba ndi basiriwo kino kiddamu ku vidiyo eno. Ssaabasajja Kabaka n'amala akisa omukono olwaleero luŋŋambe n'amala akisa omukono olwaleero kubanga epulani ya Mayiga olubiri bakera ku makya dusendawo bakera kusendawo Masiro ne Bulange ne bajeddiza nkiddamu okusinziira ku nteekateeka Namutayika Mayiga gy'alina ne bampembe banne Ssaabasajja Kabaka n'amala akisa omukono kuba nkiddamu Mayiga amanyi okukootinga ebintu bino kuba muyaaye naffe batamanyi tuli bayaaye nkiddamu kino nkiddamu likyogera kubanga ffe twagala Ssaabasajja Kabaka abeerewo alabe ng'ensi ekyuka mu mirembe naye ng'enteekateeka ya Mayiga ebintu bino bandibadde babiwayo dde omwezi guli oguwedde naye olw'okuba nti Abaganda baazuukuka yensonga lwaki olubiri terunnagenda yensonga lwaki Amasiro tegannagenda naye essaawa zino ekigendera kyabwe n'essaala zaabwe nga bafuuyira olunwe tisinga Ssaabasajja Kabaka akisa omukono bo bakera ku makya kusenda lubiri na kusenda Masiro Obuganda babuvundike bugwewo kubanga yo yenteekateeka yaabwe
kino oba oli mulangira oba oli mumbejja oba oli muzaana oba oli ani mukirindire nga mbaga yo ensonga nakiga buli mumbejja n'omulangira muveeyo musituke mugende mutaasa Ssaabasajja Kabaka mumujje mu mannyo g'empisi kubanga muwambe. Bano mission yaabwe yakumukuumira awo ng'ali awo mulwadde tavaawo. Ekinaavaamu temutugamba nti Obuganda bwalaga luddawa kubanga babusalawo mulaba. Ate nga tetujja kikkiriza kubanga ffenna buli olujja tukeera kusabira Ssaabasajja Kabaka, tukeera kusabira Mutanda Kabaka Ronald Muwenda Mutebi II bajjajjaabe ne Katonda yamuwonga ku ggulu kuno mu nsi muno amukingirize asuuke emitego gy'abalabe be, naye ekintu kino kiri beyond repair kubanga abasajja mission yaabwe mpanvu. Mukitegedde bulungi ti bano abasajja baakola enteekateeka zaabwe empanvu okuva emabega. Mukino bano abasajja ekintu kino tebakitandika leero, ngenda bazzaayo nga bakawamba mbatwale eggulu. Abasajja bano baali bakawamba mujjukire nga tebannawamba, bajja ne bayingira Uganda nga tebalina adde obuvuno obubdo, bajja nga ba bandits okuyingira Buganda. Muno mwe muli amannya gano, mwe muli Yoseiru Tabayisirwa mutabani wa Kalekyezi, Omwali Kayindo Tafire, Sejjusa, Tumwine, Salim Sale, Matayo Kyaligonza n'abalala. Bonna bajja tosobola mugamba tambula ekigere kimu okizze mabega kubanga bali ba bandits abayingira Uganda nga mission yaabwe yakusaanyawo Buganda. Batya olutalo lwonna gye lwanyiinyiitira mu Buganda baaleka basse abantu bayita Abaganda ne famire zaabwe ne beddiza amataka kubanga gaali g'Abaganda n'abasigalo ne babalumbe bonna battirayo. Mu meeting eyasooka nga mmanyi abasajja bano batuula ne bagamba tugenda kubala ekintu kino kuba kye bataagala kulya kulinya ne bayita Muganda. Olutalo lwali balemeredde bagamba tusobola okugusa olutalo ne bagamba nti omuntu yekka asobola okuyisa olutalo luno ne bwolina okuguka ye kuyita omulangira wa Buganda eyaliwo mu biseera ebyo ye Ronald Muwenda Mutebi II eyali mu Bungereza ng'ali mu misomo gye yeekolera mirimu gye ne bamusendasenda najja ne bamukozesa endagaano n'abakola nabo endagaano nti nze bwe ntuuka ng'olutalo luwedde muzza Obwakabaka bwange n'ebintu byange ne bakkiriziganya bulungi nnyo. Mu ndagaano eno nno ekikunyisibwa nti n'abantu abali mbesambadde Obuganda bali mu ndagaano zino ezazza Omutanda kubanga n'omumpembe waswa Birigwa ali mu FDC gya Kinnambukira namugambye byafaayo ye omu ku bantu abaali mu nsiko abawaliriza Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi II okujja okugenda okwetaba mu lutalo luno kubanga gwe baakozesanga kiki kasenda baguzi okujja okuleeta Ssaabasajja okwetaba mu lutalo luno n'abantu abalala. Ssaabasajja Kabaka ng'amala okukkiriza bulungi okujja okwegatta mu lutalo okununula Uganda n'Obuganda. Bwe batuuka mu nsiko ng'alagira abantu be bannange mujje twegatte ku bantu bano tusobole okununula eggwanga baali wangula ne balinunula bulungi nnyo. Batuuka mu meeting eyali erina okugabana obuyinza n'okugabana baani abagenda okuba bakola ki. Mu meeting eno mwalimu abantu wano wammanga gyalamba basomere yali ggulu. Mwalimu Kayindo Tafire omumpembe tasobola kubulya bajjajjabo wadde n'omu. Mwalimu Jeno Sejjusa tasobola kulwa wadde jjajjawe n'omu. Mwalimu Tumwina tasobola kulwa wadde taatawe n'omu. Mwalimu Salimu tasobola kulwa geri kya bajjajjabe. Mwalimu Matayo Kyaligonza ne Yoseiru Tabayisirwa Tibabulwa mutabani wa Kalekyezi. Mwalimu Jeno Erika Yanja, mwalimu Proscovia Nareiso, mwalimu Nyanzi Drago, mwalimu Serwanga Rwanga, mwalimu Waswa Balikarege, mwalimu na Lieutenant Kano Mbuga. Ono Lieutenant Kano Mbuga kati musajja wattu ye mu bantu bano bonna bensomye y'omu ku bantu Ulinda never kadi Kano Kiza Besigye mu meeting eno yalimu. Kati ono Lieutenant Kano Mbuga omusajja Omuganda y'omu ku bantu abakkiriza Obwakabaka kubanga abasinga obungi bagamba nti Obwakabaka wa Buganda tebuddawo era ne bakigaana omwali Abaganda bensomye nga bali ku ddala lya waggulu. Bwe bagaana Obuganda okuddawo ono Lieutenant Kano Mbuga n'abagamba nga bwe twakkiriziganya mu kusooka nga Abaganda bafiridde mu lutalo luno Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi II era yali mulangira mu kiseera ekyo tumudize ebintu bye byonna byabanja n'Abaganda bye babanja tumudize. Omusajja ono yalinga awa amawulire amakyamu eri abatamanya ngamba bano era terwali lussa omwami ono baamusuula ebbali ne we twogerera kati musajja mutemi wa kano munabagooca ku luguudo olumu
kulufuluma Buganda ngadde ebbali oba basaidiza Matuga ono Lieutenant Colonel Dalere yakoma ku mbuga okuva lwe yagamba Museveni banne nti Ssaabasajja Kabaka oba mulangira tumuddize ebintu bye byonna byabanja n'Obwakabaka tumubuwe nga buli mu full swing ye Muganda yekke yali mu meeting eyo eyayogera ekikulwa kino bamusuulirawo nakati musajja wattu atema mbizi abasiraamu nsonyiwe atema mbizi talina kye yafuna mu lutalo yafiirwa ebintu bye abantu baafa nye yekka yatema embizi yava mu magye bamugoba lwakwogera kigambo nti Ssaabasajja Kabaka addizibwe ebintu bye byonna. Kati bana Abaganda ngenda babasomera mbawulire bulungi kubanga bali ku high rank mu biseera ebyo. Ngojeko bana Abaganda babulidde amannya gali mu meeting eyagamu. Mwalimu Richard Kanochiza Besigye Kifefe oyaganira ddala. Museveni yalimu, Matayo Kyaligonza yalimu, Salimu Sare yalimu, Tumwine Sejjusa, Kaindo Tafire. Awe batamanya ngamba bajja mu Uganda ngaba Bennett okuwamba Uganda nga tebalina dovuno obuvudo. Kati ku Baganda abalimu aba opposinga ensonga zino mwe mwali abantu bano. Era njagala obalabe mu nsonga ezisinga mu bintu bya Buganda toyinza balabako. Mwalimu Erika Yanja y'omu ku bantu abasinze okubba ettaka lya Buganda. Ate nga jjukira ya opposing Obwakabaka okudda. Mwalimu Proscovia Naraiso kati yayita Jeno oyo mukyala yalimu emirundi emeka gy'omulemu function za Buganda 0 bebamu ku badi campaign ko Buganda okuddawo. Mulimu omugenzi Dragon Nyanzi abasinga obungi mwammanya ng'omusajja yali omukambwe ennyo oyo naye yaddi campaigning Obwakabaka bw'okudda. Mulimu oba ebiseera yafa bali bamuyita Lieutenant Colonel Sirwanga Lwanga bamuziika Sese y'omu ku bali mu meeting eyo. Mwalimu Waswa bali Kalege abo bonna bali against Obuganda okuddawo naye Yosefu Tabaisirwa n'abagamba no tugenda kukola ekintu kimu bwe kiti nti nze nganze mayiwe ngenda okukolamu ensonga zino ze ziriwa ngenda kuddira Obwakabaka buno mbuzzewo ne ngenda bucontrollinga nga bwenjagala. Mumpulira Yoseri kennyini yagamba Obwakabaka buno bwa Buganda ngenda buzzawo ne ngenda kufuna engeri gye mbucontrollingamu n'okulaba nti mbunyigiriza okutuuka nti bukyalina kye musobola kukola kyali mu kkolo lwaleero. Mwabawozaawo simanyi ne weebuuza Abaganda abasajja abakulu n'abakazi abakulu abakyawagira omusajja ono akinyiza Obwakabaka okwagala obusaanyaawo nga bwe bwamutuusa waali kubanga singa tezaali mbiriza Bwakabaka singa tegaali mafumu nangabo z'Abakabaka zibaamuwa ogenda okutabalutabalu n'ensozi zaasaanyizaawo wandibadde tolyawo. Yosefu Tabaisirwa mutabani wa Karekyezi okalyanga kaddadda envunyo ogirira ku munsi ng'ogirira mu katiko n'ekulinda mu kesi ng'oli obwo ogutosobola kwekyusa. Ebikolo byonna by'okoze Obuganda ojja bejjusa lwaki obikoze. Ate empewo za Buganda tezeebaka zitandise okuzuukuka mujja tubuulira ebbanga lye mmaze nga mukinya Obuganda n'okwagala okutta Omutanda kiki kye mumubanja ky'ate abakolera kubanga ne bye yabasaba byonna mwabimumma lwaki mwesibye ku Buganda okwagala obbomalawo. Mu bintu ebimu bye yagamba controllinga mu Buganda kwe kuddira okuwanga forcefully appointment of his own choice of the Prime Minister of Buganda. Yensonga lwaki Joash Mayanja Nkanji bwe yasooka okulondebwa yali Katikkiro mulungi olwokuba nti yali munnabyabufuzi agundidde teyamuwa nnyo biragiro. Ne tujja kumulwanya muli Ssemwogerere. Musajja yali amanyi obuwangwa n'ennono n'abanga yamutambuza kannaginaji ng'amuwa amateeka amulwanya mulinga nedda bino tebijja kukola kubanga yali musajja muwombeefu nnyo ng'ayogera na buli kimu ky'ayagala era Museveni yamaliriza agambye ono sikyasobola kukolagana ne bamuwera. Lwatulira ne baleeta Jebbi Walusimbi ono ye baamukomya ku Ssezzibwa Mugago tojja kugenda Kayunga va tozijja kusigala waawo era ne bamugoba. Ssaabasajja Kabaka ne yeerondera Katikkiro ayita Sibazikweya Owekitiibwa Ddaani Muliika
yagamba Museveni nti nze ndi Katikkiro wanjawulo nnyo kuba nasoma mmanyi ntegeera mmanyi Obuganda fo buno bwakaka mwogera nti we buli mwatu wabyoya byanso wadde ndi Katikkiro tojja kumpa mateeka mu Buganda obwange oyina okugondera ebigambo byenjogera oba mateeka genjagala kubanga mmanyi Obuganda kye butegeeza Yosero tabaisiro akarekyezi oba mutabani wa akarekyezi yakola kyonna ekisoboka okulaba nga ow'ekitiibwa Dani Muliika awummuzibwa nga nenda bugisimu fungize kumbe bo bali bapulaninga okuleeta mbega waabwe gwe baali bamaze okutendeka ebbanga ddene nnyo gwe baali bafudde nti gye muvuddeko katono baali bamukutte kumbe yali ne mukama we yali amuterese mu VCL Studios wano e Lubaga okumala ebbanga bagali bali bamuwambye yali mu VCL Studios nga Katende John yamukoze eki yamuterese ebbanga erino okutandika okukola stunt ezo stunt ezivudde leero stunt zivudde mabega stunt ez'okusanya Obuganda zivudde mabega ne balyoka bamuleeta ne bamuteekaawo n'afuuka Katikkiro ku orders za Yosero tabayisirwa mutabani wa Karekyezi Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi agenda okulaba ng'ebintu bitambula ku speed ya iriri babaali bamuwoninga ti omusajja otogeza n'omufuula Kabaka mumufuula Katikkiro Ssaabasajja Kabaka olw'okuba nti tatera nnyo kuyisa mu bantu lugaayo yakkiriza omwami ono asobola okukola ki asobola okuba nti amuwa obwa Katikkiro ng'alowooza nti amuwadde okuba nti akola ebintu bino byonna naye omusajja n'akola ebintu ebikyamu Ssaabasajja Kabaka n'aga mu 2016 ekibala kimala gummula n'amuwa ebbaluwa emuwummuza olw'okuba nti Yosero Tabaisirwa yaga nti nja kukontrolinga Obuganda nga bwe njagala yeewa appointment n'agenda n'asisinkana omutanda mu lubiri ebbanda by force n'amugamba ontalina kuva ku Katikkiro mpaka nga nze nsazeewo obanga okulonda kwa 2021 kuwedde wano nno we njagala okusimbira essira njagala omuntu yenna ali ku vidiyo eno ng'omanyi Robert Kyagulanyi Center mugambe omutamanya ngamba ono mbega wa Museveni ateekateeka okugamba nti agenda sinkana Kyagulanyi Robert Center mu ewiiki ejja nkusaba n'obuwombe Robert Kyagulanyi Center mu togeza n'osinkana mu Loddokayi kubanga w'omusinkanira eyo nga basima nkiddamu w'osinkanira mu Loddokayi eyo bagenda kuba basima kubanga tomanyi kikyaleeta era togeza n'omusinkana kubanga mission ye gye baamuwa kusanya Obuganda na kutuulira buli Muganda yenna ali emmengo nga ayita mu kuziribaga n'okusiiga ettoomi eri buli Muganda yenna ow'enkizo anajja mu byobufuzi ogwo mulimu badde agukoze bulungi so nja kusaba Oweekitiibwa Robert Kyagulanyi Center mutogeza n'osinkana mu Loddokayi togeza n'osisinkana mu Loddokayi wasaanya kubanga enteekateeka mukama we yagimutumye Yosero Tabaisirwa mutabani wa Karekyezi so si magulu nnyondo kiddamu Robert Kyagulanyi Center the next president of Uganda please with my humble request don't even try to meet Wasanya mu Loddokayi next week because he is on a special mission which was ordered by his boss Yosero Tabaisirwa to meet you with a hidden agenda. Please, I beg you kindly, don't ever meet this satanic man. Don't, please. Tomusinkana tuyambe. Magulu nyondo si ya mutumia appointment yeyo. Ya mukama we Yosero Tabaisirwa mutabani wa Kale. Kubanga bachimanyi bayise mu all avenues okula bantu bakusirisa ne kigana. They try to force His Majesty the Kabaka of Uganda Mutebi wokubiri okufuna meeting nawo okugamba nti biwummule byebufuzi kyagaana ne bageza okuyita Katikkiro baawummula bakugambe ne bagaana ne bageza okuyita byebufuzi abasinga obungi n'ogaana kati last resort bamanyi nti Katikkiro bwakuba essimu tewabagaana njala kusaba nga bwe wagaana era nga bantu babaganye togeza n'osinkana mu Loddokayi kubanga ono mu Luzungu bamuyita angel of death malayika aleeta amawulire ag'okutta waliridde mukama we yamuwa ddamula olukwe ate Robert Kyagulanyi Center mu ayagala okusigukula mukama we mu ntebe nnene tululu nkugambye njagala genda mu maaso wano mbategeeze ebintu ebirala njagala basomerayo kano muwulire bulungi nnyo ebintu gye bibadde biva nga mulabayo bulungi nnyo
njera bategeeza ebintu bino kati njera basomera ka story kano bulungi nnyo mutegere go bayita Museveni n'abantu engeri gye bali bakolamu emirimu sammeka osazigena kwera 3 it's one hour video njera basomera kantu kano muwulire bulungi nnyo mutegere ne Robert Kyagulanyi lwaki tagenda sinkana ki tasinkana muloddokayi 1 kagenda kuba mu luzungu. Around February 1982, Andrew Rutankome Kayiira, the UFM, agreed with Museveni to carry out a joint attack on the government troops' barracks at Robiri. The NRA did not show up. Bakugambye nti mu mwezi ogwokubiri mwaka 1982 omugenzi Andrew Rutankome Kayiira eyali akulira ekibinja ky'abayeekera aba UFMU bakkiriziganya ne Yosero tabayisiro matabano wa Kaleekezi okukolera wamu okulumba olubiri lw'Emmengo okujjamu abatamanya ngamba bobote n'abatitookero lutwa naye ku lunaku olwo omusajja ono n'amajege tebalabikako. And the UFM carried out the attack, but the weapons that were captured were instead delivered to NRA by the likes of Sonko Rutaya, Elik Mukasa, and others. The UFM never recovered from the backstabbing by the NRA, the National Resistance Army. Bwetugamba nti buli akola endagaano Museveni tasobola gituukiriza. Mumpulidde bulungi. Kati gwe genda osinkana abasajja abo ojja bawulira. Ngenze maaso. Around the late 1985, the UFM stroke FEDEM joined hands with the Okero junta, but the NRA refused to join and instead planted Kasirye Gwanga into UFM to spy on the purpose. When he was blasted, he defected to the URA. Wadabakugamba nti mu mwaka gwa 1985 ekibinja ky'abayeekera ekya UFMU kibayitanga FEDEM kyakkiriziganya okugattanganya amaanyi gaakyo n'abo abantu batitookero lutwa naye NRA yo kennyini mu kifo ky'okugamba nti egenda kulwanyisa abantu bano bagezaako ate okugeza ne basindika Kasirye Gwanga okugenda n'abeera mu bana abaana ba UFMU ne batandika okubega era bwe babegera ekyavaamu Kasirye Gwanga gye yayita neegatta ku NRM mpaka lwe yasinkana kofini ye eyamutwala Magombe kati gyali bennyini baamuttira. Around the late 1985, he was immediately rewarded with the ranks of senior officer in the NRA. The March of 1987 pledged of the pledge of UFA stroke Demomo, who had joined hands with Museveni, stroke NRM, saw Kasirye Gwanga as the key state witness in the alleged treason cases collapsed, but Kayiira was mysteriously killed and was buried together with UFM FEDEM. In April 2020, General Kasirye Gwanga cried out that he was under detention in a military barracks, but the army quickly threatened that claim. On the same day, Kasirye Gwanga was crossed into retracting his claim and the matter went silent, but 2 months later, Gwanga was pronounced dead. During the constitution making, the process, the Buganda overwhelming pushed for a federal form of governance. Bagambye bwe balinga bakyali mu nkola ey'okukyusa ssemateeka nti Buganda yo n'abantu bayo bonna basindika nnyo okulaba nti bo bafuna enkola eya federo ebibaye gavumenti ez'okubanga buli gavumenti yeetwala okubanga efuga. Tugenze maaso. The Buganda delegates conspired with other delegates from other parts of the country to plot a final push for federalism. The leader of the Buganda delegates, who had also been the first deputy Katikkiro and Ssabalangira, chief prince of Buganda Kingdom, Beswell Mulondo,
was selected for the presentation. When he took to the floor on the March 28, 1995, he instead expressed his option of federalism. That making the end of the debate on the federalism, Museveni awarded Mulondo with the position of chairman Uganda Radical Mission and later senior presidential advisor on the land. Mulondo died in 2016, dejected man in the entire kingdom of Obuganda. Ndowooza olaba wano. Kano kapati kanoko kakakulaga nti Lutabayisiro mutabani wa Kalekezi n'abantu be abamu akusindika okukola ekintu naye nga balina mission eri hidden nga temusobola gitegeera. Kati abakyajjukira omugenzi Beswe Mulondo ono nno yaziikibwa Kyankowe ku lw'emiti ya Nabo tuyita mu Kagavu. Oba bulayo kilometers ziringa nnya bwe ziti otuuke bampunzika. Abasinga mwine bayitawo Kyankowe, bayitawo mu Kagavu we baziika omugenzi Beswe Mulondo. Ono nno Obuganda bonna bwali bumwesize kubanga yali Ssaabalangira biseera ebyo naye naalya mu Buganda olukwe ng'omusajja omutamanya ngamba Yose Lutabayisiro mutabani wa Kalekezi amaze omuyitamu. Kati mu Abaganda bakyali bakyefudde abantu batuutu. Kabaka mulaba ali mu mbeera mbi, Muloddoka yalemedde Mengo, ebintu byakola tebitegerekeka, mwenna mutandise okulaba nti Obuganda buli matigga mukola ki Abalangira n'Abambejja. History mumumanyi, buli kimu kimanyi, mutudde okujjako Kaaya na mukaanira amataka nga mukimenti amataka tegasenguka, tegayina mipiira. Muganya okulaba ensonga nga bwe ziri ekisinza okutta Obuganda kwe kuba tubadde tusirika ne musirika. Osangayo omulangira omunga avunaana Lumbuye okwogera ensonga zino nga yo omulangira Osangayo Mumbejja nga avunaana Lumbuye okwogera ensonga zino nga Mumbejja Osangayo Omuganda ow'ombatuutu alinga omuwulenge gw'ekikajjo ekimaze okumulisa mu ssamba nga kitaddeko oluyange waggulu ng'omutwe muwulenge ng'abuuza lwaki Lumbuye ayogera ku nsonga za Buganda n'ekubuuza gwe eyeeyita Omuganda kikyokoledde Obuganda era Abaganda abaasirika okuva emabega yonna kikye baakolera Obuganda. Obuganda singa bwalina abantu aboogera nga tebatiisibwatiisibwa singa Obuganda bwe buli. Ssaabasajja ali matigga kubanga midiya yonna mu Uganda Mayiga ne Yose Lutabayisiro mutabani wa Kalekezi be bagifuga. Mubadde mukimanyi nti amawulire gonna mu Uganda agawandiikibwa ku TV, ku radio station ne mu mpapula z'amawulire gamala kugenda ku mmeeza ya Yose Lutabayisiro mutabani wa Kalekezi n'amanya galiwo agafuluma. Nkiddamu. Genda otunuulire CBS gye muyita Central Broadcasting Service etakyali ya Kabaka amawulire ge yafulumyanga nga yakajja gakompealing n'amawulire ge basoma ennaku zino ojja kutya. Genda otunuulire New Vision eyafulumyanga amawulire otunuulire New Vision efulumya amawulire gena ojja kutya. Genda otunuulire NTV amawulire ge yafulumyanga nakati ge yafulumya ojja kutya. Tunuulire ebiwandiikibwa mpapula z'amawulire bateeka mbimansulo temukyali mawulire gakulaakulanya ggwanga ojja kutya. Genda otunuulire abaweereza ku TV ne radio stations abaweereza bye byogera tebikwatagana. Genda otunuulire emitimbagano gya social media ne TV eziriko bye zoogera ojja kutya. Tunuulira Natasha Broadcasting Service ey'omumpembe Natasha era naye nga mugwira ebikolebwako byonna tebikyalina munsa. Byonna byafuuka byakatemba na kwagala kuziba bannayuganda maaso. Gino gy'emyaka gye mbadde mutambuliddemu ebbanga lyonna nga tewali ayogera. Wano nno wenjagala okutwalira omulanga gwange ogutakungulula eri mu Luganda yenna asoboka. Kye kiseera mwogere tusevinga Obuganda n'omutanda ffe tumusevinge. Kubanga omumpembe wasaanya omulimu omutuufu gwatandise okukola kati gwakubuzabuza Baganda. Mwenna abatadde mu kubuzibwabuzibwa wakati w'okutegeera n'obutategeera. Mwebuuza Ssaabasajja Kabaka yalabise ku mukolo y'ono oba si y'ono. Mwebuuza ebifaananyi bye mulaba bya Ssaabasajja oba si bya Ssaabasajja. Mwebuuza Ssaabasajja eyali owakataketake kati ng'afuuse mweru nnyo. Ssaabasajja Kabaka takwatanga mu bizigo era teyeesiga bizigo kubanga ebizigo by'abakazi. Naye Ssaabasajja gwe tulina ennaku zino nga mupeeruufu nnyo kubanga mulwadde.
kati ye omumpembe Kaloli Mayiga ekyo kyakola kukwata bifaananyi bikwataganya bikyusa biteeka eno bifuula nti byebimu nga si byebimu kubalaga nti Ssaabasajja Kabaka ali mu mbeera ntuufu nga tali mu mbeera ntuufu kubanga ekyo bakikola bwe mudde ne musoma embeera z'ebyobufuzi n'entalo n'okubuzaabuza ezaalinga mu ntalo za Soviet Union America ziyakolanga n'Abalasha America ziyakolanga n'aba Vietnam baakolanga ekigambo kye bayita divide and rule propaganda and diversion bakukubisanga ekigambo n'okulaga amawulire amakyamu gwe nolowooza nti amawulire ge bakulaze geggo naye nga si geggo njagala okubeebaza ennyo kuba nti mutandise okulaba ne mwawula nti ebifaananyi bino ebakulaga si bituufu video ze tulaba si ntuufu n'eddoboozi lye tuwulira kakebukasi mumpulidde bulungi amawulire gonna agafubutuka emmengo Mayiga asooka gayitamu aganafuluma ku radio ne ku TV ye editor kubanga gava wa Mukama Museveni amugamba ogere kino ekitayogerwa tebasobola kyogera yensonga lwaki Robert Kyagulanyi Ssentamu tebasobola mukkiriza kulabikako mu Buganda njagala nsooka embabuuze ey'emirundi emeka ng'okuggyako olunaku olwasembayo olwali olwakafandali Robert Kyagulanyi Ssentamu lwe yasembayo okulabikirako ku kituuti ekimu ng'ayimbira Ssaabasajja Kabaka ate era kaali kafandali okumukkiriza okujja ku mukolo ogwo naye nga Mayiga ne State baali bamuganye okulabikira ku mukolo ogwo kubanga gonna amagye baali bagatadde waneyo gasoboka okulaba ntakola ki kitalabikako yensonga lwaki buli Mayiga omukolo gwateekako tegusobola kubeera ku Robert Kyagulanyi Ssentamu ennaku zino kubanga order from wa Mukama we yourself tabaisibwa mutabani wa Kalekyezi tageza nalabikako mu public yensonga lwaki era mulaba state agent be balabika ku mukolo gwani gwa Buganda kiki ekyatuuka ku mwana wa Nambi ayagala okuzza federal kiki ekyatuuka ku mwana wa Nambi ayagala enkyukakyuka kiki ekyatuuka ku mwana wa Nambi azza okusakira Buganda ne Uganda ne Muganda okujja okulabika ku mukolo gya Ssaabasajja Kabaka ate osaba musinkana kiki oleeta munnange ekiri muto kimanya nnyini kyo kyoyagala okuleeta Kyagulanyi Ssentamu kitwalire famire ne bazzukulu bo bakikozese Robert Kyagulanyi Ssentamu kubanga mainire nga mmaliriza Mayiga ekimuwezesa emmengo Museveni ayagala mukozesanga ebiziyiza okukwasaganya Abaganda bonna abayinza okwefuula lutabayisirwa gye bujjako katono Mayiga kiziyiza mmengo yensonga lwaki n'ebibuuzo byateeka ku TV ne ku radio biri against Robert Kyagulanyi Ssentamu wano wengendera ku musajja omutamanya ngamba eyagize simanyi yaleese muloddoka inamuleta simanyi ku Katikkiro saala nnyo boogerako okutyobola Buganda kyemubukoze nange sikitegeera omuvubuka asaze ekimemeya ayambadde busuuti yaffe oba ayambadde omutegansula ne kooti wansi ayambaliddeko kapeesooba okukujoga kwa ngeri ki omusajja ono n'atandika okubuuza omumpembe ebibuuzo ebitakwatagana nambwa Katikkiro ebibuuzo ki byalina kuddamu era ng'ebibuuzo bidaivatinga biri mu Robert Kyagulanyi Ssentamu n'agamba oyogera kikunjanga kubanga akimanyi Mayiga ekigumi kyasinga okwagala ekyo era nakyo nnyonnyola bulungi n'akiteekawo nekiteeka tugamba okke kati kwesibo alumba Robert Kyagulanyi Ssentamu ku TV ne batuuka n'okuyita otukojje ku TV ku programu Katikkiro wa Buganda tabangawo zasoose okukolako ekigendwa kyo kiwaki teweewummuzaako lwaki teweewummuzaako media yona mugifudde yabagwagwa yabatooletoole yabantu abawumbatuutu abakola ku media edda ng'omuntu okukola ku media kyabanga kitiibwa kubanga amalanga nsomerere n'omanya wano boogerawo kino babuuza kino naye omuvubuka yava mu scrap gye baamulonda eyo olw'okuba manyi okukwata akazinda n'okwogera najja atandika okubuuza ebibuuzo omuvubuka mukule ffe tetwasoma media naye ate ebbanga tumaze nga tulina experience mu kwogera ebintu emitu bimanyi abantu bamulina okuyita mu programu ezimu ino zizaawulamu bw'oba oyita ono yeeyita Katikkiro wa Buganda omutamanya ngamba otandika omubuuza ebibuuzo ebitali well arranged and informed kiba kitegeeza media mu Uganda tetulina bwe tuba tulina abantu abalunda scrap ne bajja bafuuka ba media personnel tuba tuli mu nsi ki tuba tetulina muddemu tulina abasajja ba Bale Francis engeri gye bakwasaganya emirimu gyabwe
Basalongo joni bakwasanganya emirimu gyabwe abasajja baddani kyazzo omugenzi jango gye bakwasanganya emirimu gyabwe tugenze ku Edith Buzaale engeri bwama engeri gye bayogeranga ne basoma mawulire engeri abasajja ba Vanasio Senoga gye bakwasanganya emirimu gyabwe balafairina nakabubi ne muganda woyo sikyamujjukirani lafairina nakabubi baberanga ne muganda woyo ani amanya gagenze be bantu abasoma media kati compare and contrast Venancio Senoga lafairina nakabubi Dane Chaze Bale Francis comparing Edith Buzaale engeri bwama ani aliwo kyali mu media bale bakyali mu media nabo nabaliwo tewakyali kubanga system ya buzabuzo ofuge n'atasoma kati akola ku TV asobola okukola mawulire ye Uganda gye tulina nkubulidde amanya abaali betulina mu Uganda nga babeera ku media boyogera ekigambo ogamba sikiddamu kati ennaku zino media yogera ekigambo n'ogamba kamalo kinoonyerezaako nga nfundikira okumanya musajja gwo otyo obudde Obuganda n'obuzza wali nazzi kuno nga kasita Ssaabasajja Kabaka atuuka ku mukolo nakkalira n'atuula n'omala omulamusaako kiba kimala teweetaaga kulamusa Nnaabagereka n'omwandiza ku mukolo tekiriyo mu Buganda mu Buganda kasita omutanda atuuka n'omwaniriza Nnaabagereka tebamwaniriza nga Ssaabasajja waali unless nga lo question mark nga gwe tomanyi buwangwa nannyini mu bwatuuka abasigadde balina mwaniriza bonna era toyongerako muntu kasita oyaniriza nannyini mu toyongerako muntu mulala yenna mwaniriza period kuddamu nannyini mu bwatuuka ku mukolo n'omala omwaniriza Obuganda mwaniriza toddamu kwaniriza muntu mulala yenna ku mukolo kabeera ani kubanga yenna nnyinimu n'omala okwaniriza omutanda n'omuzzaako omuntu omulala omwaniriza mu Buganda wano tuli ku kizibu empologoma neetuka noyaniriza empologoma neetuka noyaniriza endiga empologoma bwetuuka bate bakyaniriza kintu kyonna era empologoma bwetuuka tebaaniriza ndiga tebaaniriza kintu kyonna eyo nsobi ebintu byokola bikulabisa nga fe bamanye eno n'obulombolombo tuba tulaba kasita omutanda atuuka toddamu kwaniriza muntu ye kasita omala omwaniriza Obuganda mukubira emizira toddamu kitegeeza olina ezzalawo onyooma n'okwagala okussa Ssaabasajja Kabaka wansi nga nfundikira tekibangawo mu Bwakabaka bwa Buganda Ssaabasajja Kabaka okutuula ku mukolo n'asoma obubaka bwe eddakiika 2 n'asituka n'agenda tekibangawo Abaganda muzuukuke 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 mbagambye muddeyo mwe mwagala okumanya nti media ya Uganda yafa muddeyo muwulirize abantu abakola ku radio Uganda abakola ku radio nga zaakatandika okugula mu Buganda FM radio station zonna ne TV WBS abantu abakolangako mutunule nakati abaliko mponga byoya oli ayambadde omuteganso ayambadde n'ekanzu ayambadde ekkanzu ne jirikooti n'ayambaddeko kapeesooba mboyo ne munnamawulire
bannaye tusisinkane ku lunaku olwokubiri mukama bankumi natakumira mpeera Ssaabasajja Kabaka Magulu Nyondo nali mwenda mu bitabo by'okubiri mukama tumusaba n'obuwombeefu akukingiriza abalabe bonna era akusuuse bajjajjawo bonna emizimu n'emisambwa n'abalongo ba Buganda bakuyise mu mbeera gy'olimu naye ng'Obuganda mukimanye Ssaabasajja Kabaka muwambe nkiddamu Ssaabasajja Kabaka muwambe on orders of yourself to abasula mutabani wa colleges supervised by the devil worshipper Karoli Wasanya Muloddokayi mwebali nnyo kubeerako mukama bankumi natakumira mpeera mweraba Ssaabasajja Kabaka wangale